Okuvira dala mochiro omugabe wa government omukulu John Kagezi byatidwa ekiwatule sendu kulira na ekereziya sendi mbaga tuzinde police yasigadde ku mechifejo yagado luguruno kunonyeza ntobo yete mweryo ku muntu omukulu mu government kumaki abakugu mukunonyeza basindikira mu mechifejo obutaleka bujulizi bune mabega ngali bambande ngoye njero Kagezi yakubidwa amasisi byabade moto kana namba yugi noti 5 kinana mukaga jinga gule michungwa no butonda nga bino byasamuse ku moto kaiba mutide saba obuga government maiko kibita na atuso kumachia mifuchi nebatide Kagezi na ategeze ndi wati bafuna nko ekeka ngunga kino the history of this country I think this is the first time that a prosecutor is shot we believe in the line of fire agase kono ndi chikina kubatisa tisa okuva misange ja manye case was meant to scare and intimidate I'd like to assure the whole country that we are the directorate this just increases our resolve to fight crime Kagezi yabadde omuwabi omukulu mu misango egivunaani abatega bomu erukugwe ne Kabalagala nga 11 omwezi ogw'omusa mu mwaka 2010 nga bano mu kiseera kino bali mu kuwesebwa ku misango egyo mu kkooti enkulu Kibita agambye nti balina abawabi abasoba 13 abasobola okukola omulimu gwe gumu nga Kagezi bw'abadde akola yabadde amuguza emicungwa kya House Bright agambye nti amaze omwaka mulamba nga amuguza ebintu nga bali tamanyi nti muntu mukulu bw'atyo ategeeza nti eggulu nga tannatibwa yamusabye amuguze emicungwa obutono Ngaya badda zake miyembe ula masisi baga mkubide Ngaya badda loza ndo mpira gwe motoka Gwe guabise Ya genzo ukuli langa wana wala jana Bagende baba yambe Chalo ya wadja kastoma wange Kumaro mwaka mnamo Ya zena apaki ngana ngaba sewa wa CBO tia Yeni ya wamazena ngama mpaki ngilo kutunda Nemi chungwa Nemi yembe che miyembe tachimazeyo Wako myoku okere Kwa masisi kutide jitu chimaro kwa Soka ndo wazi zampira kwa matoka kwe guadisi. Kati ya kwe kuchuka ni nzila sedi ze matoka. Kula bachete wa sedi. Hira nko mezao, abana benga baka, aba mama wafu afude, mama wafu afude. Polisi liriko msaja kwe kute, abade au liyaba na muli, yaba deo, ajiyabe kumukuno njiliza, kubiyara bie. Omukazi vo yasibi, nagamba wali wakadala wali nagamba, mumpeyo omuyembe. Chitegeda, katu wafasaja wajide kupichipiche mabega. Omusajja yabikudde bubikuzi bwati namukube sasi yamukubye amasasi abiri yo mudumizi wa polisi jeno kale kayula nga yatuse we kiro nkyo kana kuma emisana ategeza ndo lukwe lupange okusinzira kuwanta baze batibwa okuli omulamuzi Robin akayaga kiyingi Sheikh Abdul Kadir Muwaya Sheikh Mustafa Bahiga nabantu abalabo na kuba abachikola bakoyisa boda boda ingiri yetuinza kulaba nti boda boda zirime kozesebwa mu butemu oba mu mwenye wa mateka kubanga Gurawa kuvira dara umwaka guwete abafude abakozesa bali kuboda boda agumiza abantu tibageda kole kisubuko kuzula abakoze temo lino nga walu nababulide yakuya masese bwafanana jagala mubere ne subi ate mutuwe nani mutuwe bwisi kubanga emyaka gino jona mulami byetu koze juzi abagala kutunyangereze nani mu east Agambye nti bamalizza okukebejja omulambo nga balidde kinava mu alipoota y'abasawo asibina abantu okubeera obulindaala era bayambeko ku poliisi okugibuulira nga abakozi b'ebikolobero tubafune tubakwate ate njagala nkubire omulanga abantu abalina obujulizi bwonna kubanga twesiga nnyo abantu ba bulijjo mutubulire mu kyama waliwo abatuwadde abalabye omutemu Afu wa nakitio, nesemfu majizofu ino sidi, wakusaki deguli ino, kurabu kede TV1.